twasobodde okubeera nga tutuukira ku poliisi era ne tufunayo ebifaananyi ebyo nga obiraba. Poliisi eno basobodde okubeera nga batuwa reference twaguddewo omusango lwa nsonga nti mu kukomawo omwami yali yeewera nga agamba sisi wano tolinawo kikyo era w'otuuka weerabirire ddala nti eno ewanga olinayo ekikyo n'ekimu. Bwe tutyo mu kufuna reference twabadde tulina okwolekera nate era ku kyalo era bwe twatuuse ku kyalo twasobodde okubeera nga twogerezeganya ne chairman mu kwogera naye yasobodde okubeera ng'akubira omwami ono Kabuuka era Kabuuka mu busungu bw'ekitalo ne mu bibuzo ebingi byadabuza chairman yasobodde okubeera ng'ayogera bw'ati kankutera eddoboozi lya Kabuuka ate osobole okubanga naawe weewulirirako. Chairman, nze mbadde endowooza teyandikumalidde budde ku lw'ensonga bwe yali ava ewange yagenda ku poliisi. Katola banga obuyagala okunzizaamu bisesa ati mbadde ndowooza nti omuntu olunaku olusooka ayinza okukola ensobi neba nti oluusi abadde agikoze mu butamanya oba ayinza okugikola mu kumanya kakati ye mukutambula kwe kwe yaliko yatambula naye nga ekigendererwa ky'abaana kakati abaana kyagamba abaana abasanze kuliko omufu anti kakati byonna betaaga kumanya kubanga abaana okusoma kwe basoma basoma naye tewali amanyi bi basoma biki era nokwo kyamaanyi kyendowooza kyamaanyi nze nandirowoozezza agende ampawaabire nti sisomesa baana kuba nange nina obujulizi obwange kuba bw'aba agamba nti asomesa abaana bw'aba abadde nga abawa ssente aye kyekiseera kyekimu mbadde nkwata ssente nezibakolaki kati ate ogwo omutawaana nze si gwange kubanga singa yali amanyi nti muntu gwavunaanyizibwa yandibadde nga afuna ne gwantumira n'amugamba amanyi nti abaana nabawadde ssente anyway details kijja zigendamu kati ezo kubanze ndi very aware ku kiki kyayagala okukola nze nabiwulira dda kuba babadde nga bansanga ende mu kkubo nga babinnangira maaso ku maaso kozi sirina buzibu kwekyo kubanze ndi mulungi okuhandolinga ensonga kasita zibanga zirimu amateeka amazima ne bwanaaba ayagala amateeka ekirungi tuyina amateeka ganoonya amazima ekitegeezagenda kufuna amazima bwanaaba ganoonya tujja ganoonya ne bwe ginaaba emyaka abiri tujja gafuna kati ekitegeeza enkya nga malinde kijja kusinziira olda okujja wange nedda kale wange nedda okunsinkana oba waawe mumagala okundabira oba okugenda mu maaso oba okugenda mu maaso nze nja kumuwa amagezi mangu nnyo kuba nze buli kyange mba n'okusalawo okwange bw'aba alina kyannoonyaako ng'akinnoonyaako mu bubi bwe tutyo bwe tujja okugenda bwe lunaaba lutalo lusoboka kubanze sikyalina kyakufiirwa sikiina kubanga first of all mu ntandikwa bayagala banzibe nga yeekobaanye n'abantu be n'embeera mu kkomera keesi eyo wagiwulira buki kati sikyayinza kukola nsobi yonna kuddamu kwesiga muntu afaanana ng'oyo ekyo tebakikulimba
Kakati, kakati katukira tukomawo. Katukira tukomawo. Abwe tutyo olwavudde ewa chairman twasazeewo ate okugenda ewaka omukyalo ono Cissy Bambi gye yava era eno waali waliraanidde ddala n'amaka ge yalimu n'oyali omwami we tutuuse mu maka ag'omwami obudda gwe tubagambako tugenda okubeera nga tutuukayo ate tulabe ki ekigendera ddala mu maaso tumutuusizza waka bali be mulaba emabega be b'enganda ze bamaama basenga bataata okusomebwa kkojja naye yagamba tayagala kirala ayagala kusooka kutuuka ewaka jjukira wano amaze emyaka 8 nga tatuukawo era zino nkondo ze mulaba awo lyettaka omwami lyazze nga atemaatemako n'atemako fuuti n'atemako fuuti n'atemako fuuti nti wano baateekawo enkondo kale akatolekere wanini kimukime tusobole okubeera okweyongereza maaso mukomawo kukubo wali kati nakukola byewe ebikondo akokubo ndoza olaba ebikondo akonako bakatona ebyo ebitokeze ndabisimba ndoza obiraba ebirekawo yes biwalekawo baabija nze nabisimba kati nako yakatunda tulaba ebikondo nga byakatwaliramu kati ndoza yakomyeko ku kiyumba kati yitabeeni kati eno enyumba giwale yes naye giwaliagi waliagi Mutabani wa Kabuuka yasobola okukubira taata w'essimu okusobola okujjutusinkana ate tubeeko bye tukkaanyaako n'okuteesaako. Wano nasobodde okudda mu mboozi ey'akafubo n'omwami ono era wano eno byonna byonna bye nabadde njagala okumusisinkana
amunange byagudde butaka yagamize sijja kubasisinkana era mwamuke amaka gange nga mbuzi atiwali kiriwo mbuza tunasobola okulabako leero oba anti okundaba kikinjawo mumanya lwaki weetaaga okundaba anti tetusobola kubyogerera ku ssimu essimu yange gy'okubyeko gw'osobola okwogera kyawonze ndi mweteefuteefu okugumiikiriza ogamba nti ogenda wange ewange kasaziwera ssaawa 12 mba sikyetaagawo omuntu n'omu mba sirisekiwa ewange kuba ti luba naakusangawo ate zijja kuba nsonga ndala anti kati badde kyandibadde beta n'omubwira kyegamba oba nkisobola oba sikisobola anti nze kyembadde nkwagaza singa kiba kisoboka kyetaaga ne tutuula ne twogera nga mbuulira eno essimu yange gambye munjagala gw'oyagala omumanyi tomumanyi anti mukama wange kyova olaba njagala ojje kyembuuza kati tusobola ogenda kudda saameka era onoonyezaaki mbuuza bubuuza osobola kudda saameka sooka onyinyonyole onjagazaaki kale njagala just tulina ensonga ze tugenda okwogera muko nsonga ki zoogere kiki ekizikutiisa teri kintiisa zoogere njagala kuzoogera n'omuntu gwendabako wootuukidde okujja ewange kiba kitegeeza nti olina kyoyagala okwogera nze nkwaddego ahedi nti yogera ombuli ekyonjagaza kati sigena osobola kulabako leero tosobola kwogera okwogera njagala kwogera n'omuntu gwendabako tosobola kwogera yenze kabuuka Ronald bw'oba olina kyoyagala osavinga ewange kiwe pole akisayiningeko yakisangawo bw'oba olemereddwa okukola ki okwogera kati era togenda sobola kulabikako nkubuulidde kola ebintu bibiri byombi bwe biba nga bikulemye onveeko bagambye ku mitwe bw'oba tosobola kwogera leeta dokumenti oba yonna gy'oleese gikwase poli mwosolayizinze agisayininga enja kuyisangawo kuba nze mmanyi entambula ezange zentambula so siggwe ate kutandika opulaningira kumbuuza oddaddi toli mukyala wange toli mukoddomi wange toli muganda sikuyinaako kakwate konna kati ombuuzaako onjagazaaki kyenjagaza omumanya sikubye ngaali mukuyomba mukama wange amuno ntyaloga nti gwe nga bw'olowo njagala kumanya onjagazaaki era ani akutumye kale gwe bw'oba olemeddwa okweyogerako ani akutumye antumye naye teri n'omu antumye wabula nzize nandeese naani atalina linnya bakuleeta oli mwana muto naye njogera gyoyogera si nungi nkubuulidde bakuleeta oli mwana muto gwe mbulya kyonjagaza full stop nkubuulire nja kisobola oba sijja kisobola mbadde njagala kwogera naawe kinaasoboka kwogera nange kuki kyenjagala omumanya oyagala kwogera nange ku topiki ki kale tekijja ndowooza osobola kwogerera ku ssimu kale bw'oba tojja kusobola kwogera ku ssimu lw'olijja n'osangawo tulyogera kati enkya tusobola okukwatagana kukiri kyenkubuuza tukwatagane kuki oba mulimu oba nze nkunoonya ompa omulimu kiki kyonjagaza tulina ensonga zetwagala okugonjoola nsonga ki ezotasobola kwogera kale oli mukazi nti ngenda kukukwana kale neyanziza obuddemu
oyo gw'olaba okuliraana pipa eri oye mugole era nga Nakabiri alina omwana asise ye mu bigambo by'agamba nti ennyumba eyo gy'olaba gye yalekawo era gy'asanzeewo omwami talina n'ekimu kyayongeddeko then nene eri ku mukono ogwa ddyo ge maka ge yaleka cold plate era gakyaliwo kati mu mbeera bw'etyo agamba engeri gye kiri nti omwami azze atunda ettaka eri ewala ekikomera yatundayo then neno maaso yatundayo agamba linene ettaka erisigaddewo afuba okulaba nga amuwako ekitundu ekikye n'abaana olw'ensonga nti amaze ebbanga ddene nga amusuuliridde ng'era amulekeredde yaweerera abaana era buli kimu yakituusa ku baana be jjukira omwami ono yamala n'emyaka esatu ng'asibiddwa kitegeeza nti awo mukazi wattu etuuka ekiseera okuba nga akola obuvunaanyizibwa obwa taata bwe yandikoze ate nga era n'otuukiriza obuvunaanyizibwa bwe nga maama kale embeera bw'etyo bw'eri ewa Cisse tujja kubeera nga tukola follow up okutuukira ddala bwe tunaabatuusaako wa gye byaggweera mu mbeera nga bw'eri.